Wangala ayi Ssaabasajja Kabaka magulu nyondo chunchu ogunde gunde maso moji musota tubuzaako eno nga Abaganda tukubuzaako era tulina essanyu liyitirivu okulaba ekifaananyi kyaleero omugenyi alaba Kabaka ng'atereeza muwala w'Obuganda omulangira Ssangalyambogo ng'amutereezaako era nga olaba mu kifaananyi mawulire gassanyu eri Obuganda era kabonero kalungi eri Obuganda ng'era Kabaka waffe alabikiddwako nga ali healthy ate nga yeeyagaza kifaananyi kya ssanyu nnyo era olunaku lwaleero tuli basanyufu ffe nga Abaganda n'Obuganda bonna Buganda Kingdom and the nation n'abo abatwagaliza with our culture tuli basanyufu nnyo okulaba ekifaananyi kino ng'era Kabaka agenda kino era kituwa essuubi nti Kabaka waffe agenda atereera era nga musufu ng'era ali bulungi nga ye mumulaba tuli basanyufu nnyo ng'Abaganda. Yeah, the Buganda nation, we are so happy and proud of you, our Kabaka, Kabaka waffe Wangala ayi Ssaabasajja. Tuli basanyufu nnyo era kino kya ssanyu nnyo eri ffenna Abaganda. Ate nga ekisinga okusanyusa omulangira Ssangalyambogo, omumbejja Ssangalyambogo baamukuza bulungi ng'alina empisa teyiyisa bubi mu bantu. Yeah, so we the Bagandas, we are proud. Era nga tubabuuzaako nakulaleero nti muli mukya mwenna ngega mawulire agavali side ya Kabaka waffe omulungi naye nga tubabuuzaako katusubire muli bulungi like share subscribe kuti Muganda YouTube yo enganzi ekuwa mawulire agesigika ate nga gagwirawo mu bw'obudde like comment share the videos subscribe to my YouTube channel. Yeah, thank you so much. It's your girl Hoti Muganda always on the updates. In 2022, let people live their life. Let people be in peace. Let people be what they are. Some people think that we are unserious people. We are not unserious, my friend. Me, I'm